empowerment to knowledge creation, that is Kampala Metropolitan International University. Abanafa batutusako programu ino ya Rush Talk. Tukujukiza na wegeda yoyite yo, oberengu kwa taganya mwemboze eno mpola mpola, ato oberengu ugatako. Tuline Madubara, nyumi ya mwemboze. Madubara liva mochi? Madubara? Hmm. Baiva ye mwemboze indala muko. Hmm. Nasindi kilo mwala transport. Hmm? Hmm. Sikise? Eh. Namu sindi kile nkumi tano zange mwebi, mubi tano. Uzima nizobu dobo, zobu yu. Ya, mamega kao. Mtunze butu unguru, obo gize kasasiro mwana, anga akula wanga gundi. Katine sindi kasete nga nimbi, anjagala, sitekira. Nateka kutano, nasoka nikeka kutano, bitano, nangamba tezi juvako, ninyongira kolu kumi. Vika mulu asa. Mm. Kati, ninyongira. Mm. Ne muongera na ngamba ukuveka wempe paka paka kamocha gumu chitundu ni sindika tano pitano tano pitano nizuwela gumu meka gumu lukumi mpitano kati waita weda yari avao kawempe kuja mukamocha kati waita weda chika mbuza mkwano nga totu ukangoro mazo kuwa perfume hata baso nga nebano namba gambye temuja lero rumu yachi yange mchala wanga kolachi. Aja noru naku narumyo siza sako ze. Njazo buliri teka tese. Koze bulikimwe bintili. We! Muna ange. Nzira mokuwe simu. Awa wala wana ange. Mwamato ya gala mtu. Mute. Mute. Tumara bote we. Hati tumuba. Aha. Hii. Ya nzira mchimu. Guno obusente bw'osindise ya madungo ina manji. Guno obusente bw'osindise akaita kakade. Kati erinyi buli we ekintu ekyo yakingamba ekyamanti. Namba adu adu. Izogera era kakyandi wano. Ngamba nze madu. Yafuna omukyala atali kiŋŋamba. Naye ssebo yaddamu okuba obusimu. Abantu tebaswala bayirawe. Omuntu akuba essimu ng'agirima n'agamba yeekubye. Yankubira n'agamba ani ono nze ng'akyagirira. Madubala, sorry. Evade ye kuvye. Aya. Ne omulaba ko blood. Eh? Mm. Nakiriza. Nti Mungu asokuwa time yo. Ate don't force to force nga bintu. Ekigenze kireke kikoze kite. Ogenda funa. Bofiru atano. Ogenda funa milioni 2. Ole mtufu. Leave people who doesn't love you. Love yourself. Kera. We ya gali. Ulira. Kera kumacha sala fajiri. Eh? Osabe Mungu akuwe obulamu. Kasita akuwe obulamu ne sente. Bana bo bali bulungi. Mama wo ali bulungi akuzaala. Taata wo ali bulungi. Alhamdulillah. Kubanga ne be weegomba nabo bakyanoonya. Buterevu. Okategedde. So love yourself. Yagala akatono k'olina. Teri agenda kwagala blood. Era bagenda kucha kumacha mukwano gwange ichuli yangenda ko nga tukoze na appointment yenkya nangenda ko ngenkya tugenda kumaliriza bintu ngenda okuwulira sawa 12 emu bana banterako ebifaananyi mukwano gwo yuyo naliso naungana kuunga blood. Kati bw'ongamba nti owala na muno omuwalanira bwerere. Bongamba nti oyina bifu ne munno oyina yabwere kuba mukabuli fe bebaba tutekayo bwogu mwana ndani ebibuzo ebisooka mani labuka nga nikali kazise ngolo afemba yo kukabuli ya mazo kubenta nga musanfu wali nga malaika zika zitaandiko kubuza wamiti mani labuka bwacho muwalo oyo wamulimba bwachi tewawa mama wo mutwalo no guwa
girlfriend yagendo kuchawencha. Do you know mama wa jakuje? Omanyi bwobonye nawe. Wacho waisamu muntu na amaso. Wacho wakola bwoti. Ebibuzo musanvu. Kastovita. Mukolerere guru jeriri. Muve ku byensi bino. Bwe nkugambira nti ebyeddunia bya dunia n'ebyakhira byakhira. Okera ku macha n'ogula emmotoka. Benz. Ne bafulumya endala. Nogamba nayo nkola ki? Njagala. Bukera ku macha n'owasa. Basajja basiraamu basheikh. Bawasa. N'agenda mu masigidi aba amala okufuluma atyo mu masigidi alaba kaja tika jamira tu. Gamba. Ntegedde kati so bino byansi. Love yourself. Be good to people. Niwe aba kutreatinga bubi gwe babuze toba gira babuzeko. Ningu okimanyi munda nti bakutreatinga ki ate tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atulaga abantu abo nga tebanatukola kibi. Olabe ku muntu nga oli agament yayise wano ng'ayagala yazze wano ng'ayogera bwati ne bwati manyi nti kumbe abantu babeere eyo omuntu akera ku makya n'akola gundi eno platifoomu eno naye oli ng'ali eri akuba ng'alina ekintu wano ku mutima naye akasajja ofuna kyabu jangu omubuuze lwamiti wakikola otya okusinga okudda eyo omutima gukulumira eyo jangu omubuuze madubala how you do this okikola otya ajja kugamba nayita wano nentuuka okukola sitesoni eno kati gojje mu wiiki emu oyagala ogitwala omanyi gyayise nayo gyavudde nayo akunta omuntu ffe obusiraamu butugamba nti omuntu bw'aba akunyiizizza muyite omugambe mukama lwamiti wakola bwoti oba lwamiti sikwagala naye toyina kyewankola waliwo abantu abatatwagala ninga justi takwagala bwagazi bali ayina akantu wano kamuluma jangu omugambe nti sikwagala naye toyina kyewankola omutima ogukole ki ogunaaze naye okubeereyo ng'olina akasajja ku muntu oba ng'olina akasajja ku bizinesi y'omuntu si kirungi jangu omutuukire obafunawo oyite oba tusaba mutuukako genda ng'oyita mu bantu bajja mukutuusaako kisage okusinga obeereyo ng'okuba omuntu ng'otamanyi madubala oyingira otya kati ate obutembeeyi obutembeeyi mbuyingira wano nga ntunga nasanga omusajja bambi yayina engatto nga nungi naye nga yagizeeko katono nga yeetaaga okukola lipeeya kati bwe nagikola bambi nabeera so disappointed n'entunga gyenjitunzeemu agamba naalabika ntya mu bantu madubala engatto eyo gitwale nanyongera n'endala ya ngikuwadde gitwale ngenda kugula endala nampa payes engatto ezo zirabika zaali za bbeeyi kwane gwe naziguza yali amanyi okwambala yampa emitwalo 10 buli peya y'engatto eiza ziteekwa okuba nga zaali mitwalo 9 ngaabimanyi nagamba ogijjeewo eno topya enzibe ku mulyango namugamba jangu nkutwale ntwala ku mulyango wenyigize kuba endabika gye nali nabikamu era nga bwondaba ku sitriiti nga tooli tasaako nsuubiza n'eri engatto naye ngimutwalira netugendawo nagamba ngimuwadde kuliira yali musajja musiraamu oba omuwa sente zimuwe n'azigula emitwalo aga kajja obunaku kemanya kyenasoso okugamba nenkwata engo nengamba zino sente wenzirya njakuba nzirayo ate gyenakolaki gyenava saagala kudda gyenava nze moving forward kyova nkola nnyo wano kano moving forward nsegera nengenda mwowino nemba kuba vibe ate wenatuuka mwowino kirala muko bwote woyingira owino okimanyi waliwo abayimbi wano ng'atuuka mwowino newatabawo nakakoona naye nze bwentuuka mwowino eba vibe
vibe kuchi ku vibe mba njagala njagala nyo bayiza wa abantu nyo obango obuli mwavu be happy yeah kuba Allah tagabira abantu banyivu nyo be happy kuba n'obulamu kya bei Mungu kyabakwadde so bwe ntoka mu wino nsitula vibe abantu banjagala abandagala avu kuveno ola bwenkizimba kuveno wansi kuvide dali no libula eh mukasera kanu kuvira dala mu wino mweri wanseri Masaka so nentuka mu wino abantu ne banjagala babe ngabo niwe bebuza madu ngata zerero ku mulyango ngata liko okitegeera bwe mbasize bangama yabadde ki besi waziteeka ku mulyango nga tukawo nemba kuba freestyle nemba zinira mu nga tukeera sawa mwenda kati awo covid we yajjira gwe embwane covid che yatukola embwane eri mwanyi embwane yesigame nyama ne tugenda ne batugoba ngamba kati nzizaako ki ne nnumba obuveera nensubula obuveera bloody kati awo Mungu yajjira nga agira emyaka esatu ne ba president n'agamba mukomyewo ne nga baba basiba mu bbiri ne bata bbiri ne basiba bbiri ne bata bbiri balandi road ne batanga zeyi n'abakanga ze kyasinga ngu kuneraliikiriza nyumba balandi road batukeeranga kwanga bama yikola ki tetukola nesaba abamabala bakolanga nabamabala baina kimukampala simanyi bo bakolanga kasente kayingiraga naye ffe nga gyakola kyejenga tujakola kyovola bankugambye tobeeranga na mulimo gumu yiya wanogatta wanogatta kiri mu bulamu bwensi beerako n'eminaati stage ngeno ekigaano okwata wano wano ekigaano okwata wali waba mubi kasaguba nga guleta y'ekikuni beera n'emirimu mingi ate beera ne connection z'abantu abagattako bano abavubuka betubeeramu bali gimu yaffe no tebalina kye batugattako tebatwongera nedda nze nakizuula ate luvannyuma tuwangala nawo naye nga tewali kigatte nze ngena tula ne muzeeyi omukulu aŋŋamba olaba tolaba nti ogamba obutembeeyi bubi kati buveemu otegeere nti nina okunoonyamu n'ebisi byange seba olaba twetikanga amazzi okuveema waliwo omuzeeyi yaŋŋamba yavanga eri ekalungu n'agenda e Masaka ku bigere ng'agenze kkola era n'akomawo ku bigere kati ngwegozannyisa obutembeeyi bwewetoloolera wano Kampala abakugamba va mulimu ogwo oli bland kati waliwo abantu ababeera ku TikTok kankubuuzi waliwo abagala okuveemu waliwo abagamba mbu oli bulani musimanyi mumabbulani kyeki mbadde ekiri kyeki mbulani nzeera kyekikuvudde kyolinaagala butumanyi yoono okitegeere kaakati oŋŋamba otya nve mulimo gwange nga nsobola okutambuza peya 10 nesikomyawo gwe nenkusanga mu dduuka nga buli ajja alamuza bulamuza ate na n'abamu bambalamu ne badduka kankomewo nze yange ojambalamu ng'ogenda gigula kukubo toli mukambwe abantu batubalamu amaanyi mwana alamuza 10 natema nadda 8 n'omukama kale leeta mbw ate erinda ku sande ekibiina nga kituwali kaniye magi seke si birungi abalamuza abatembeyinaye banaye waliwo abantu bazanyira mirimu gy'abanaabo olamuza otya n'okkiriziganya ate erinda sande ate ku sande ekibiina nga kigaba kyogamba badde tewetegese kwegamba n'akubeezaawo obudde n'abumaliraawo kesisi wekusangira n'okukusangira ku kkubo ng' akyayambalamu olwo ne mwetwala ekigeri so bw'obanga ozze mu bizinensi tomuwa abatuwa amagezi mu bizinensi zaffe ffe tumanyi bwe twatandikawo bizinensi zaffe okitegeere omuntu abaana ensonga lwaki yakola yakola ebbaala abaana ensonga lwaki yakola sitesoni oba TV station abaana ensonga lwaki kiyinga okuba ekirooto kye obanga ye anyumirwa okulaba nga abantu bakyala kuki ku tivi ab'enjawulo alina ensonga lwaki atembeeya kubanga gwojja mutuuzawo nze sisobola mirimu gya tuula wano nga wetutudde zinibe sente ngaate batugamba olina kunoonya sente
Ate utule mbuzije wawo. Ate ndeyo tule zije di. Exactly. Emiaka jigi inda. Ogena toke chisela mbala nga tocha akuba ampere. Nga tocha asobola kukuba mbote. Nga uhuli da utili da. Bumula mbwe nsibuli woba no muntu nti. Bwe nakola cheno. Bobi Wine ananda bati. Ilagina kumteka kaka simu anga bati. Bwe nakola cheno msajia wange kingi saa. Bwe nakola cheno papa misachi. Bwe nakola cheno. Waliwa bantu botili da no gamba. Bwe nakola cheno mbanjo cheza. Ena baku blue ticking up blue tickings. Ewa koleka. Kati uruwe mikwane jigendo kugatako jisula. Mwela oline bana abavubuka baku sudia. Nsegera nga nababa chapangi sabamba sula wabwe. Na heba stambula mkuu iPhone maa saga. Asatu. Abawala maa saga. Ni haina asatu taina wakola. Taina mulimo. Cheche numa cheche vola nze kubwa meya. Nema chikula batia. Nse nebu. Osanga abawala mo. Nse sigenda mabala. Osanga abawala kude kubeza. Abawala bana. Baku takachupa kamuka mwaka soda. Oboli yao. Unasituka na musajia. Unasituka na. Ningu lave simu 15 Pro Max. Latest. Yeah? Ya ina mwaka. Mwaka mwaka chitotunde yesimu. Niwe tuwa baku wampe. Nukula business. Nje sasa kupata simu ya kakali ya soa pangisa nyumba ya mitwala atano. Nga soa pangisa, nga soa kwati mitwala atano ya miezi mtano na ingula poloti na ingula kechi baati. Buladi nje siti ya zi yungani ya seka. Agwe mkumanyi. Haa. Nsoa kwata milioni bili chitundu na ingula kubwa kechi baati na insulau katibwe jango sekenga wangi. Ewabinga wawo. Buladi. Wawawo. Wawawo. Walunji nga siwa onge nchaba kila kubaga madubala bamu gobiye. Hati ya bawa nubaga la nyevyo. Mamu fumu de. Nihuwe ila wanonga. Agatari kufufu. Walua kusajia wako. Hati ya mulo mutima. Bamu gobiye. Ndeka kwe mberewa. Mchibao change. Nga na isi chua. Change. Walio kaza kukucheyo. Nave Canada. Ima Dubala. Ninzija e Dubai. Ninze Dubai ningende kata. Nga batu gambe waludi kapu. Agulawe mili moji kwa lachi. Atu ongata ate muzei. Siku gugata. Bino vya dala. Walumbi samu Canada. Vam ulira. Katikeka gambe chino. Abasajja abantu babereri nga batu sudiambu walieri basuga mami. Mwishagedi. Ya, vyo gile vibozi. Aha. Bozi munafe ya funa chansi. Ye kapali. Ye ya funa chansi. Ye ya funa muna gira ye. Muna ngatu ukeri. Omuchala nganjoze sengo ye ni ingalo. Ni unya cheyo chichina. Namungu zate wali masini. Eyo zango ye. Mugwanga lino. Onjoze sote. Kumbe na chugwa mulu vanyimanti oyo mukazi ayoza ango yeri. Dobi. Ate dobi weri haba akora. Sente zi jampitilivu. Na chesula luvanyuma. Nchate bali na boba agara nyongo ukuse boti. Tizitu kule zachi. Za mashini. Katimuna angini njoze ngoye. Nzenga manyu zoza za waka. Nga yansubiza bintu bingi, yansubiza bingi, yansubiza bingi. Nimara ningamba na ye wanyu wawo. E Uganda osobolo vela o niwe baka kurubala za luo mtu. Nimagamba munu mwana wagundi. Wachitake kanzile wa. Katima mpula ningo kukoma o wanu. Atabateba na bed Dubai wabangambe ni Dubai wali eche dako. Expo. 20, yali 2010, 2010 na meka. Vili avili mugumu, expo, egulao, jangu. Nga nzije Dubai. Ate expo. Buserifu hulumie. Obitake tina kai. Serebu ate. So, olibu akuita serebu, buladi, toko laboti. Aba kusundia. Baby you. Mwiche, jinga banera bidi. Natandika kaba visa. Ate visa ye Dubai tendu sebi toke vye vigweringa mazi.
Oliyo mwarabu ya kola visa. Eh? Ya kola ichitu cheba ita visa. Nti akasente kai ingiloru ingila. Awo cha gira uti kakawe ndoko. Katuwali yeno freelancer milioni munana. Eyo jikola nono nako kawelele miaka angejo veji. Jari yesa tumebaji sala yebidi. Nafunako kubwelele nono nyaku milimu. Nga nkola visiti visa. Nakola visiti visa za mirundi nge etano. Nempulianga neta midwa. Nati mkabuliwe ngeenda panga maha. Visiti visa bana tituwa wa milimu. Mwa wa sumbuyi. Ngekela. Ngekela ni kukula itabuze. Nze bitabuma. Ebitabu biansala. Ni ina tuula nomu walabu. Eh? Ni mugambe chitu ufunga. Na voto uruzungu tebaluma nyi. Nyinga mukakasa. Eh? Ni oino mukakasa. Nungwa ma amuhia. To represent, you know? Yeah, I need job. I can work as a dishwasher. Dishwasher of a man. We put it, kuoza. Ngeri yo na jebanso me sasimanyi barista, vanabaya ya bantu wala nebanko lila kukontenti. Amati mwane mtu bine umuntu wabaku yamba. Mwende zinyaba bantu waba yamba. Haba inabi ya isa wana ye. Katine soma balista emyeze na ni mkuguka. Katine mkama, inati wano mkunde tayangamba, mkusomesa ni mkua no mulimu. Ni mkama maze mkama wange, certificate njagala, no mulimu. Yangamba genda weno nyezechi, mulimu, munangi, kajobu naku, tambo de Dubai Molo, Pamu Jumeira, Saruja, yu yungenze kata, ntademu ne tiketi. Vudeyo biganyi rango miwe Dubai. Nini ngamba? Chitufu. Burandiye. Gwa. Oma yi mwana tulina abantu betukabira mu WhatsApp wezo. Niba forwardinga. Kako. Lera lichi. Mkweza mangali woku laba. Bichibi otambuli. Dako olidechi. Ngayagala kulabe kati nkulina. Ogenda. Nebera strong. Ngochari mulamu, they are strong. Fetu isembi tubinji, kati you can't improve. Tosa kungu. Embele ya Dubai yenu yali yeti wa. Embele ya Dubai yovela kukatanda. Budeka bunu. Bunu ngobo kusumeru. Ngobo kusumeru. Kikwe wabani wababa kuita luamiti, obote kukasulamu. Wabuli muzimu, wabani simanyi. Dee ni woyia nukolachi, bubo inamu kasente nukolachi. Zekame navela mukatanda ngasula mukoku. Kakubizi. Kano akadako. Walu akasoka wansi kabaka dira mulukumi mubibiri. Dira mulukumi mubibiri ye milioni ye muwanu mwemi tuwa alaga. Omwezi. Kati akadako chinana echawanu. Dira mulunana. Akadako bina kubitano. Akasembira udara. Na hii waba esinge kuba. Walu alira muichi munga to waba nyukama. Kati, mbela mbutanda obonda bembela zo mbutanda. Banange na kweru mila mkatanda. Nola babantu bacha yebi okuli ya bafumba katoli nao. Nola babacha abamu bawasiza mbutanda obo. Nga kweto ina mchala ushanu nyamulima. Ataya nonyomulima wafisi visa waluomu wala soo kwa agala. Bana Uganda abawala bali yeju. Baba kubiokola. Bali nabasajja. Leo mwana aliye Saudi, gwempa respecti, kata, atene kata na yona ulidevi ya ze, bahale inyao. Na ye Dubai, njo tunu, mukazi wa agenze, mkola, buladi, labidi labana, wasa mukazi. Oba, funamosajja, fakubana bo. Okay? Nchigambo musajja yenango yina mukazuo babao ngali Dubai. Obo muzadde yina ino mwana Dubai. Nenga eva kulimbo musala gujja. Kubira omwana wadde waka. Dubai erimu esanyu. Dubai enyirira. Canada enyirira naye Dubai enyirira. Dubai muli esanyu. Nsitagere. Abia masanyu binji. Binji. Tebiso wana kule kila kasenti. Atebi ya bei.
Kati ni ngata na jugula milioni bili. Tosa achikiriza wano. Yesibo. Milioni bili. Eh? Ziri wazao. Sabuka. Baita wo sabuka. Nenga uja wanulia kama mkuwe mituwalu kuminebiti. Kuminetano. Betula wabari kumitimba kano wali Dubai. Ya kwe sudi ya kubwa mubu vazi. Tambula wete gemuko. Okate gede. Bali yeyo bakola visa na ina bote bali ku visa abamu. Eh? Bali yeyo mobile money basubula matoke. Eh? Matoke basubule ne bintu ne babitwala eri busera. Eh? Kuga mabali yeyo beyi ya okimanya ekikomando kye Dubai cha dirhamu dirhamu 10 dirhamu. Gwe mutwalo gwa wano. Kati kanku somese sente y'omuwalabu kanku lageze najje buwalabu ze najva nazo nokama kyeche yo nchukubye zino dira mutano dira mutano ozaba ze nava nazo wa ebuwalabu muwalabu nga ntadde mu milioni 18 ogenda wa ibuwalabu. Hey. Wako mauna lwa tano. Zizi. Zizi mkumitano. Mkumitano za wani. Zigulachi. Ati waliwa. Zinoni nonebu ogenda na zo. Kuduka lio muwalabu. Mwe inacho ya gala ila kutumu yanga misikini. Ni wano zina che zigula. Kakati. Wano wensinzi zika ningamba. Awa batu labi obo kuru. Ncheche yo cha musala. Taina cha yajayo. Zenu ntambu deko. Chituko ntambu deko. Nenga tumutu maliza. Umana akulaba ya kabaku mkusoma. Alu wali mchala akulaba kati ya inzo kwa masaka. Aliru dawa. Ngabade nechiru wazi nechiru otu. Chituka kangendeke evu walabu. Wani wade magezichi. Buli omwa inarizikie. Chinzo kubacha ansara. Na hii ya inzo kukola. Ochitagete. Buli omwa inachi. So muwagiro kutambula. Muwagiro kutambula. Na hii tambula na bino wa manga. Togendi la kuvisiti visa. Olita kulima no jira kuvisiti chi. Visa. Excuse me. Kola visa yo ya miake satu. Okameti kati ngenze kuno onyamuli. Kugweno onyezo osobola. Kasofu na katanda kuwali. Akatanda kuwali. Emero akamero soo kafu na. Uyino kubeda mu, echinene nyo naraba Dubai yenu, echitone nyo yino gena mune milioni inga abidi. Kukubwa mune milioni abidi. Ujiso bula. Kukubwa mwesoka nukulako visa ya mituwa milioni munana, kuminabili. Nga ulimufuna mpola, kuminabili nezi kubeda wana. Nukulako tiketi ne visa. I mean tiketi. Nisa gena? Kani notigama ya katana jakuwa. Kutopa angisa kabei. Kola kali ako wansi, ako wakulu, mituwala ana. Wajiribo omulimo. Ugufuna. Ate bagala nyo vize ye iyo. Waba manyoli muntu muki. Hebi no, bagina kukoleda vize, bakuje kuvisi vize omarobo ombe. Nga bakole demirates. Ogenofu no omulime walala. So na waba gezi. Stegini. Obude bututwali zadala akade kankuti dela na yenja gadde madubala TikTok ngula uli wamanyi ero bikubira dala tuwe account yo nenamba yesi mu mtu enzo kubanga akulabye nga yandi agadde akuhite obwo oyogize oyogereko na abantu obwo nyumiye mu ebintu mpaka namba yesi mu otuwe ne TikTok account yo enamba yange yali 0700 anamunya 73 nkaga mutano piti wa emu sima dubala. Ile mikolo onkola. Na vuli wa munkola. Chitegila vuli wa mpito wa vikisini mbikola. Obacho wa komedi vyo na kwega mandibu lichimu. Ya. Self-contained. Self-contained. Elato veleyo nobela no mkolo. Nogano kujita emu si. Kati uole kenzo tu harani. Wema lejima lejima mgana fema dubala atenga jamu kuwa meya. Meya machindie. Yalangi nga people power ali mulia nyama agenda walukwago kati zina sazewo nzirewa basi wede
Thank you very much. Tubale ne Madubara nga tunyumia mu kumbozi ya fempo la mpola ntumuongere mumanya msaji ya feta ina tabu. Atene mbozi yetu jitegede. Nja tumule and of course tuja kuyongere ne programu zendala. Aba chali kwa aba ni mwabali nyumbali dala. Have a great day and bye bye.